Gwe musajja omukulu. Omukazi nakuba. Omukazi ya mweze ensonga z'omukwano temunnazitegeera. Temunnaba kubangulwa. Olaba olunaku lumu nali nkyasoma. Nali mu lesoni ya CRE. Omusomesa n'agenda atuwa notice n'enfunamu kalayini akagamba nti abasajja bedda Abafirika nga bw'atakuba ku mukazi we abatamwagala. Era ng'ekyo kyokka omukazi kimunoobya n'ava ewa bbaawe n'agenda musajja tankuba. Ositegeera naye mbuuze kati gwe wafuuga kwegamba waddayo eri mu bujjajjaffe kati gwe bakubaye si bwe kiri kati ebintu byakyuka. Bwe toyinza kuŋŋamba nti omukazi akoonyeeko akayi akugambye jangu onkolere kino gwe nogamba nti omukazi antulugunye omukazi yafuga awaka. Okitegeera ekintu ekyo ogwo gwe mukwano atakwagala takukubako. Okitegeera ne Bayibuli yennyini yagamba suula omuggo oyonoona omuki omwana kati gwe wafuuka mwana kukyuka ate mwe mukirabanga kukuba singa kwali kukuba singa sibaayo nga nnungudde nzenna. Moses kansigale mu buulu wano mbona. Kati buliriza kikyosinzira ogamba nti omukazi akola kuŋŋamba nti Moses ng'okomyewo leeti Moses kisembera wanimu nze ntawo wano Moses ndeetera ku mazzi g'okunaaba Moses atakwagala ayinza ogakutuma guli guba mukwano ngako mwe temunnakitegeera butegeeza. Kati evubuka lye likyabawagala naye mukuze mukimanye omwaka ogwekongola bwe guvaawo teguddako. kituufu nayinza okubeeramu eyo eyiyo kati onaazuula nnyo omutuufu atakukuba essebo oba ajja kujja nga yeetimbe nga ganze sikuba wezulanga zensonga bwe Mjebale John. Nawe jebale. Leo temwakoze mupozingideko wano. Lero tetwakoze tuli wano. Tuwumuddemuuko. Muwumuddemu. Omanyi olunaku luno. Tuluwummulamu olwo olw'Essande. Moses. Nawe oli wano. Jebale John. Omukyala ali atya? Omukyala tabadde mubi. Ate ggwe. Nange ndi bulungi. Era ndaba. Akaniriro k'olina. Kandaga nti omukyala si mubi. Omukyala yatendeka. Mbasangidde wano. Ye mukyala nawe. Mbadde nnoonya abakozi abankolerako mu bitooke byange. Weetuli. nako soko mboli tugenda kuwala tugenda kukabala mugenda kukabala engeri enkuba gyetonya njagala munkabalire mu bitooke byange amazzi gayingire munda mu bitooke kukabala just bukabazi mukyala nawo buzibu bwa kasente kulwayo tetukagala mu kashi ate nze nawume sente zange zirwayo nze kasamala we pa namusulaali enkumbi mu lujja nze nkwata sente za mungambawa bwe kiba bwe kityo tugenda kujjayo akawungeezi ekya ku makya tuluke mwerowooze tujja mubeera mumaze mujje tugenda kujja naye mwangu wasigugaba yasange owenyamaze mugenda okukola naye nze sigenda kukola era oba mugenda kukola emumbala Moses mama mugenda okole emirimu gyammwe temukola ki temumbala kubanza sigenda genda wannawo ekituufu nange siyinza kukola wannawo mpozi nga kyasanka gwonaabi naye Moses yayitwa nemuwanga temugenda ekyamazima kyala nawo mwoyo omulaba sente ze ziringa kaziga ka mmese ku kamasu sente ze za bulumi ddala era kati awo nange sijja lumba nze naagaawo sijja kugenda mawulire ekintu kimu sirabye olunaku lwe nakolera Nawume ne mubanja sente zange ebbanga ngenda omusanga mu senta ng'aguze empuuta ne muwogo yeeriira ne mugamba nnyabo sente zange manyi kyeyanziramu yaŋŋamba ssebo omufuta banjibwa kati oyagala nfe enjala onaabanja mulambo nze okuva ku olwo namutuuma Nawume mufuta banjibwa sisobola mukolera naawe tulandi njagala sente eza Nawume muzindyeko nange sikyala Nawume ye bwatyo kyetulina okukola tumalirize omulimu guli gwe twabaddeko tusooke tumalirize tufune sente zaffe naye mwe bakyali ndowooza nze akadde akange kyebyo ebyange mubimanyi era kituufu genda mangu kubanga omukyala ayinza n'okukuggalira
Ebyo byonna byaki baganda ba. Sikukwano bukuba. Kubyaka bukyali. Mpozi mwangambye ku nkuba. Ogenda tebakugalira ebweru. Era Ogambise kintu omuti nkula. kale bw'oba bw'okirowoozezza omukwano munaaguyitanga amaziga bwemutu mugenda sigala mweyembeera nga temuwasizza kuba mukyanoonya atabakuba Kambeerewo. nze ngenzi Kale sula bulungi. twekweko Kale. Baba. Baba. Ali na jibu. Obadde oli awo. Mbadde nina kintu kyatubulimu. Yogera nsina busi. Nagala ompuliriza bulungi. Kakati baba. Kyembadde njagala twogereko. Waliwo embeera kale eriwo etali nnungi. Tugenda ddala wakati w'omita. Lwaki muzeeyo omufuukira ekizibu? Olowooza nti mufuukidde ekizibu. Edi, naye weewulira bulungi by'oyogera. Ebintu by'ogamba muzeeyi akwate akuwe omusaba bintu bye mwakola mwenna oba oyogera ku bintu bye yeekolera. Edi kitata kyatakuwadde mazima ddala. Omusajja akoledde buli kimu, akulabiridde, akuweeredde, buli kye weetaaga ng'akikuwa. Obudde bunene oyina n'obuvumu obumugamba mbuno oyagala bya bugagga. Ate kubeera buzibu okubanja ebyobugagga. Ebyobugagga by'obanja bweyali. Ffe tuli baana balenzi mwe muli baana bawala. Kale ffe abaana abalenzi ffe tulina okubanja kitaffe ebyobugagga. Ng'oli mwana muwala obudde bwonna ofungirwa bbaawo nagulira ennyumba, nagulira ettaka, nagulira emmotoka. Kati naffe tulina kwesiba ku bazadde baffe. Taata yagamba yeesiba ku kitaawe. Ate guli gwali mulembe mukadde. Guno mulembe mupya. Naye kano si ke kadde akatuufu ak'okubibanja. Mulinde ye agenda bikweweera. Tegeza muddeyo n'ekitaawo kale wazzeeyo ne weeteesa n'ogamba ojja onnumbe. Naye Edi, Kati wojja n'oŋŋamba nkyuse mu pulogulaamu zange. My God. Oli muntu mukulu. Olaba nti nno ndi muteera ndi mwana wa buwala. Naye ate okusinga okutegeera kirenzi gwe. Toyina magezi. Omuntu alina amagezi otandika otya okutuula ku kitaawo mbu njagala bya bugagga, njagala bya bugagga. By'omusaba gwe yabikola. Waliyo ng'abikola. Olemeddwa okutambula ogenda okole. Oli wanene okeera ku makya, n'otuula, n'ogya esimu, n'olaba TV, n'omala n'onywa juice. Olunaku ne luziba. Toyinaamu muto kantu kagambira ddala nti kangende. Sirika. Tonsirisa ate. Kankubuuze. Bye musaba bibyo. Bibyo? Bibyo gwe. Waliyo ng'abikola. Ondaza kifaananyi kinze nga mutowo. Onsuubira ngenda kukola ki?
nga gwokedde ku makya omusajja omweweredde kyenkano oyagala kumutta. Sinnagambako kumutta. Anti era kyekimu kuba kati gwe sooka weebuuze eŋŋamba gy'omugamba ssebo njagala bya bugagga bitya bitya olowooza ki ekiyinza ovaamu awo okimanyi omusajja wa puresha singa akutuka n'agwere ogenda funamu. Tomanyiira. Tolina ky'oŋŋamba. Tomanyiira. Tolina ky'oyinza kuntiisatiisa nakyo w'obeera ng'oli babaafa tasobola. Njasituka wano nkusambe. Gwe beera ne kitaawo mubeerawo mutijje naye nze toddamu kummanyiira. Okitegedde? Ndaba bulabye okuva n'olwalo tambula ovire. Kale sigenda vaawo. Tambula ovire. Nja tambula mbeewo ng'omaze okuŋŋamba nti omusajja omwesonyi. Nga mwesonyiwa kuki? Wamukolerako. Bwe wamukolera omulumirirwa kiki? Toyimirira mu kkubo lyange, va mu kkubo lyange. Nkugamba ebigambo bino wammanga. Yandibanga mwami magezi si ye kitaawo. Kuba okusinziira ku ntegeera yaffe ababiri. Mu butuufu eriyo njawufu nnyo n'okitunuulira. Kale bannaye enkwejjusa. Nga tonnaba kutuusa buzibu ku taata ogenda sooka kubutuusa ku nze. Ogenda kuyita mu nze ate ngenda kubira ne ntege. Abeerewo. Omukubira akole ki? Ajja nkole ki? Olaba nti nno weetenda oli wa kitalo nnyo nga bw'olowooza. Tugenda kuyisa mu mateeka. Tugenda laba ani amangu. Edi. Wangi taata. Kiki? Tewali taata. Kuzi taata nina kyenjagala okugamba. Kingambe. Taata nsaba kunsonyiwa. Ebyaliwo buli byonna nakozesa obukambwe bwali bungi kuba taata tinkimanyi wanyiiga. Naye nsaba kunsonyiwa. Manyi Edi, ku nsi kuno omuntu bw'amanya nti azizza omusango neyeetonda asonyiyibwa. Era bw'obanga weetonze sikulinaako buzibu oli mwana gyendi. Era nkusaba busabi tukiddangamu. Era tukiddangamu. Nga ninga mbadde nkwenyumirizaamu. Mu baana bonna badde nkwenyumirizaamu. Obadde mwana bulungi wasomanga ebintu byonna nange ebyobikwatamu. Naye ate simanyi. Naye nkusaba tuddangamu. Era Ozitoni yali akuyingiddemu mugobere ddala wala akuveemu. Taata kyeyogedde kituufu. Ensonga lwaki nkwetondedde lwa nsonga lweri nakukambuwalira. Nakambuwala nenyongeza ku ddoboozi nekandula eddoboozi nenkuboggolera. Naye taata seetonze kuva ku kiri kye naliko. Kuba nti nonkonka bugwange ngene neetonda. Kuba taata nkuze. Nange
ekiseera nange nva ewaka mbeere nga sikyatambulira wansi wa ligere nange mbeereko n'ewange mbeereko n'amaka gange n'ebintu ebyange taata olina nze kyenkusaba kiri